Hello Uganda, hello people of God, hello peace lovers, hello NUP, hello everybody. Emabegako awo twabatuusaako ebbaluwa oba okwanukula Honorable Francis Zaaki kwe yanukula President Museveni. Francis Zaaki mu kwanukula kwe ayina ensonga ze yanukulayo ng'enkulu ennyo ezitusse ku bannayuganda ku mulembe gwa Museveni guno. Kati era twabadde tuli awo ne President Bobi Wine naye n'afuna akaseera n'asobola okubaako bya yanukula ng'era bino bigenda bwe biti. Honorable Robert Kyagulanyi mu kwanukula President Museveni yamwanukudde mu paragraphs 7 oba mu bitundutundu 7. Okwanukula kuno yakwanukudde ku nnaku z'omwezi nga 6 omwezi gw'omwenda omwaka 2020. Kiwulira? Kambasomere kyatandise bwe kiti: Bobi Wine responds to Museveni. Nawandika, you are the father of tribalism. General Museveni. You either do not live in Uganda or you are pathetic liar. Kulira yagamba nti ndowooza okusinza ku biriwo olabika tosula mu Uganda oba tobeera mu Uganda, wekitaba ekyo oli mulimba. Kiwulira? Nayongerako n'agamba bw'ati: the disease you are suffering from was precisely diagnosed by the late Honorable Elia Kategaya, referring to you in his little book, Impassioned for Freedom. In that book, Kategaya writes as follows. Ng'agamba nti obulwadde President Museveni obumuluma bwayogerwako oba bwadiagonizingibwa mu kitabo ekyawandiikibwa omugenzi Elia Kategaya. Yongerako n'agamba, I have observed that the longer one stays in power, the more one is insulated from reality. The trappings of state apparatus tend to make one live an unrealistic existence. Ekiwulira? Ng'agamba nti yetegereza nti omuntu gy'akoma okulwa ng'ali mu buyinza, gy'akoma okuba nti ayambaziddwa obutali butuufu, nti n'emitego ekimuleetera okuba nga takyabeera mu butuufu bw'ebintu oba takyabirabanga bwe biri. Kiraba? Nayongerako n'agamba nti anyone who reads what you write these days can clearly see that you live in a bubble, completely isolated from where our country is. Okiwulira? N'agamba nti omuntu yenna ayinza okusoma President Museveni by'awandiika ennaku zino, ayinza okulabira ddala nti Museveni ayawukanye nnyo n'ebituufu ebiri mu nsi yaffe nga Uganda. And what ordinary Ugandans go through on a daily basis. Kiwulira? Nti Abannayuganda kye bayitamu bulijjo Museveni takyakitegeera. Okitegeera? Nayongera n'agamba nti well, this is expected. After 35 years in power, living lavishly at the expense of the taxpayer and amassing lots and lots of ill-gotten wealth, you are drawn far away from reality of the common person in Uganda. Okiraba? Nti oluvannyuma lw'emyaka 35 ng'oli mu buyinza ofunye ebyobugagga ebitogerekekako. Okiraba? Nti Abannayuganda embeera mwe bali tokyasobola gitegeera olwa bintu by'ofunye ku musolo gwabwe ng'obabinika emisolo n'ofuna ebintu weegaggawaza
gwe weka. Nayongerako n'agamba that is why you have the audacity to mock and insult them in your words and action, here in and here out. N'agamba nti ensonga lwaki era olina amaanyi okubakiina era n'obavuma oba n'obanyomoola mu bigambo byo mwaka ku mwaka. Okiwulira? Nayongerako n'agamba on August 27th you released a massive largely in response to Honorable Francis Zaakis aliyaleeta nti ennaku z'omwezi nga 27 omwezi gw'omunaana Museveni yaddamu ebbaluwa ya Zaaki. Honorable, I have intended to respond to that statement which was both annoying and unfortunate. N'agamba nti ngezezaako okwagala okuddamu ku bye wawandiika. Ebbaluwa yali ng'enyiiza naye ng'eraga nti oba tuli ba kisiraani kulira. However, because of our busy schedule struggling to put an end to your corrupt regime, I did not find time or the need to respond then. Nti olw'okuba nti bali tight, program zaffe ziri busy, teyafuna budde busobola kwanukula oyo Honorable. Then on September 3rd, you released another statement which was filled with more lies. Nti ate ennaku z'omwezi nga 3 Museveni yaddamu n'areleasing oba n'afulumya ate ekiwandiiko ekirala ekyali kijjuddemu obulimba, self-praise, okwegulumiza, contradictions ebitakwatagana and provocations than the first one. Kwegamba ebisoomooza okusingako okumpi n'ebyasooka. This cannot go unchallenged. Nti kyova olaba yafunye obudde obwagala addemuko ku bino nga tasobola kubireka bulesi. Your lies and contradictions have been so many. However, I responded to only 7 of them today. N'amugamba nti mu ebyo byonna nja kwanukulako ku 7. Okitegeera? 7 guno kankubamenyeremenyere nga Butwani bwe yaguwandiise. Esooka n'agamba on house of worship and prayers. Eyokubiri tujja kudda emabega tuzitunuleko emu ku emu naye nsooka zibabuulira nga bwe yazisitatinze then tukomewo twogere emu ku emu. Eyokubiri, Bobi Wine was beaten properly in Arua. Museveni yayogera kwegamba statement ezo zayogerwa Museveni zaali mugezaako okwawutulayininga wano. Eyokusatu, we kill our supporters in order to blame government. Museveni agamba ng'aba opposition bettira abawagizi baabwe basobole okunenya gavumenti. Addako n'agamba eyokuna, the youth and the other system election, okulonda okw'abavubuka. Eyokutaano, tribalism, obusosoze mu mawanga. Ey'omukaaga, leave the army out of tribalism. Museveni agamba mbu tujja amagye mu bya busosoze. Ey'omusanvu, hobnobbing with the foreigners to destabilize Uganda's peace. Kiraba aba opposition bakwatagana n'abazungu oba ba foreigners okutataganya emirembe mu Uganda. Kiwulira munnange gwagoberera. Honorable Kyagulanyi yazimenyemenye 7 kati then yatandika okunnyonnyola emu ku emu. Ndowooza tujja zireetamu bitundutundu tusobole okubinyikiza buli omu waali abitegeere. Kati tusooke ku eyasoose yabadde on houses of worship and prayers. Honorable Bobi Wine ng'ayogera ku nnyumba ezikuŋŋaanyizibwamu oba ezisabirwamu amasinzizo. In other words, jjukira bukya COVID-19 yatandika mu Uganda, amakanisa, amakereziya, emizigiti byonna byaggalwa. Kye tutamanyi oba kyaggalwa ge masabo
naye bino ebimanyikiddwa publicly byo byakola ki byaggalwawo nga bagamba mbu abantu bwe banaakungaana bajja kwesiga obulwadde. Ebyo bigambo bya gavumenti yaffe. N'ayongera n'agamba Honorable Bobi Wine ng'agamba Museveni, in your first statement you begin by quoting some scriptures and speaking of how a few days ago you invited some religious leaders to State House to pray against the COVID-19. Ng'agamba nti mu kiwandiiko President Museveni ekyasooka watandika ng'okoppa oba ng'olambika ebyawandiikibwa eby'omu Bayibuli mbu wayita abantu ne basabira mu State House nga basabira ekirwadde kya COVID-19 oba okuvaawo mu Uganda. N'ayongera n'agamba nti first and foremost, the very fact that you can torture, mutilate and murder innocent citizens, your own countrymen, and then turn around to quote scriptures and purport to hold prayers reveals a hypocrisy of the highest level. Owulira yagambye nti mu kusookera ddala mu byonna olw'okuba nti osobola okutokyalinga okutta n'okubonyaabonya abatuuze bannansi banno era n'ovaawo n'otaswala n'okoppa oba n'ojjayo ebyawandiika eby'omu Bayibuli kiragira ddala obukuusa obw'ekika ekya waggulu. Mu paragraph y'emu n'agamba dictators have no shame, nti bannakyemalya temuswala. How do you reconcile these public stands of prayer with the hundreds of victims murdered in Kasese on your orders? Oyinza otya okugamba nti muliddiŋŋana nti oba mulyezza n'abantu abazze battibwa okusingira ddala ng'ab'e Kasese? Ani atamanya okufa okwali e Kasese bannayuganda? Owulira n'ayongerako n'agamba bw'ati, young political activists killed by your brutal regime, trillions of taxpayers' money stolen under your watch, voter bribery n'ebirala. Nti bannabyabufuzi abato abagezaako okuvaayo battokyalingibwa, battibwa, bassibwa, essente z'omuwi w'omusolo zibbibwa, n'obba abantu ng'obululu, ekibba bululu ekifumbekedde mu mulembe gwa Museveni n'ebirala. Olira n'ayongerako n'agamba nti the solution does not lie in holding many prayer sessions, nti ekyokugonjoolwa tekiri ku bino by'otandise okulimba nga weerimbika mumukuŋŋaanya abantu abasabi ne bajja ne basabira ewuwo. Wuliriza Munnayuganda, wuliriza. What the Lord desires is justice. Omubaka ayongerako bw'ati, truth and righteousness. Ng'agamba nti Mukama waffe Katonda ye kye yeegomba bwe bwenkanya amazima n'obutuukirivu. N'ayongerako, forsake evil and do good. Akugamba nti leka obubi, kola ekirungi. Then the Lord will hear from heaven, forgive our sin and heal our land. Nti Mukama Katonda ajja kuwulira ng'ali mu ggulu atuwonye oba atusonyiwe ebibi byaffe, awonye n'ensi yaffe. Owulira n'ayongerako ye n'aggyayo quotation bw'eti, as Prophet Amos wrote in the book of Amos chapter 5 verse 21 to 24, God says, nti Prophet Amos mu kitabo kye ayogera bw'ati mu chapter ey'okutaano olunyiriri olwa 21 mpaka 24, nti Mukama Katonda agamba bw'ati, I hate and despise your religious festivals.
Your assemblies are a stench to me. Kiwulira nti akyawa ebyo zimuyita enkuŋŋaana nga zikolebwa mu State House. Nayongerako, even though you bring me burnt offerings and grain offerings, I will not accept them. Though you bring choice fellowship offerings, I will have no regard for them. Away with the noise of your songs, I will not listen to the music of your harps. Mukama Katonda agamba nti tajja kuwulira oba tajja kukkiriza ennyimba ze muyimbira ebyo by'omukuŋŋaana ebiweebwayo byammwe nga temukoze kyayagala. Era n'agamba bw'ati ekyokugonjoola, but let justice roll on like a river and righteousness like a never-falling stream. Do justly, love mercy, and walk humbly with God. This is the rule. Ye agamba bw'ati nti bw'oba mwagala Mukama abawulire Mukama Katonda, kola obwenkanya, bubeerenga omugga, kola obutuukirivu nga bwe kitabangawo, yagala, beera wa kisa, tambule ne Katonda, eryo ly'etteeka. N'ayongerako, related to this is your obvious disregard for God as exhibited in the way you have used COVID-19 to keep houses of prayer locked, while you and your people violate the same rules you have put in place ostensibly to prevent the spread of the virus. Nti okwefaananyizaako n'ekyo, owulira mukama wange, kikino kye bakoze okuggalira abantu wabweru nga tebakozesa amakanisa oba mizigiti oba ebifo ebisabirwamu mu kwekwekirira mbu abantu bajja kufuna ekirwadde kya COVID. Mbu era obutabiyingiramu kitaasa Bannayuganda butafuna kawuka, kyokka ng'abantu be oba aba NRM bakozesa ebifo ebyo. N'ayongerako, every Ugandan would know that the prayers you organize at State House and give your guests envelopes at the end of the service are simply a publicity stunt. Nti buli Munnayuganda olina okitegeera nti enkungaana zino ezitegekebwa mu State House, ate ku nkomerero abazze nga abasabisa oba okusaba ne bagenda n'amabaasa nga gajjuddemu ssente, kitegeeza ki? Nti yeekubira ki? Kampeyini. Wulira omubaka n'ayongerako pulezidenti nti your friend President Mugabe did this with distinction while he was murdering citizens and his country's economy was on its knee. Owulira, he regularly invited religious leaders to his palace and at the end of the service stuffed them with gifts. Nti Robert Mugabe, president yali wa Zimbabwe, naye bw'ati bwe yakolanga ng'ayita abasabi, bannaddiini, bapasita, bareverandi, baimaamu, baani ne bagenda ewuwe ku nkomerero nga bamaze okusaba n'abawa ebirabo, kyokka ng'ensi ebyenfuna bifukamidde. Owulira? N'ayongerako, likewise Zaire Zimobutu was very fond of religious festivals, but God is always on the side of the oppressed, and he eventually shows up and shows off on their behalf. Nti wadde ebyo byonna bikolebwa, kubanga ne Congo waliyo pulezidenti gwe bayita Mobutu Sese Seko wa Zabanga, naye yali ayitanga bannaddiini okusabira ewuwe, naye ng'abantu bansi babonaabona beeryankuta exactly ng'ekiri mu Uganda. Naye era Mukama amala n'abuulirayo abanyigirizibwa. Kiraba? N'ayongerako, without digressing my point in that if you had regard for God, places of worship would not be closed for prayers, yet open for NRM political rallies and assemblies. Omubaka agamba nti mu butuufu
Museveni obanga oli mu butuufu ng'omanyi Katonda nga bw'oyagala okuwulisa bannansi, amasinzizo tegandigaddwawo ng'abantu tebagasabiramu ne bannaddiini, naye ng'aba NRM bakubira kampeyini. Wulira, those are houses of God. Ago mayumba gani? Ga Mukama, makungaaniro ga Mukama. Wulira, just a day ago, NRM held its primaries, which I'll come back to later, and hundreds of people were gathered in large numbers under watch of the police and military. Nti mu nnaku ntono eziyise aba NRM bategese okulonda kuno kwa primaries. Okiraba nga abapoliisi abamagye babakuuma naye bakungaanidde mu masinzizo agaggalwa nti bw'omunaagenda mujja kwesiga obulwadde. Wulira, and somehow you have conveniently refused to open places of worship under the pretext that they would spread COVID-19. Nti Museveni baganye okugulawo amasinzizo nga bagamba mbu bannansi mujja kwesiga ekirwadde mugenda asaba na COVID. These double standards are for World Cup, as we the young people say. Ng'agamba Museveni nti bino by'okola bambi bya kikopo kya nsi yonna. Okiraba, bino by'okola n'oggalawo amasinzizo nga mukubira kampeyini era ne mulondera kyokka nga bamagye be babakuuma nga naye bannansi tebagakozesa. Si kya bulijjo. Nayongerako, of course, many of us know that aside from your disregard for God, the reason why you are refusing to open the places of worship is because it will put you on the spot if they are opened. And opposition political activists are still blocked. Ng'amugamba nti singa agamba Museveni nti singa onoggulawo amasinzizo ago gajja kuteeka mu kaseera akazibu. Okikola kino kyonna kulemesa bakuvuganya bufuna mwaganya. Nayongerako, you are conveniently refusing to open these places of worship in order to keep opposition leaders under lockdown. Kino kikoze kukuumira bakuvuganya bweru, kubasibira bweru. True to your character, we may even now see a stringent enforcement of COVID-19 regulations. Now that NRM has finished its primaries, nti okiraba kati tutandise era tulaba ng'olina enforcement unit eya COVID-19. Kati okiraba kati aba NRM bamaze okulonda ekiruubirirwa kyo kikoze kiringa ekituukiridde. Eyo paragraph 1 omubaka gy'abadde agezaako okunnyonnyola nga arespondinga ku Museveni. Njukira twakugambye nti nga Saaki bwe yawandiika n'omubaka ono naye agezezaako okukola ki, kubanga ennaku zino Museveni alina ebintu bingi byawandiika. Kwegamba nga naawe bw'obitunuulira ne bw'owulira emaanyi otya otunula n'ogamba bannange ensi yaffe ddawa. Kwegamba efaananako n'oli omwami bwe yagamba nti baasi efuse ki, nti baasi duniya, nti ate atuvuga wasanga wagiramu abalala weebityo. Okiraba paragraph 1 kati katusooke tuteekeyo eno ojja genda ogoberera mpolampola nga bwe twakusabye nti you can subscribe, you like, you share.